okwagala kuno kukujja mu Etengejja ne kukutwala mu lusiisira. Kogulawo munange mbwangu Fuledi muno zempita n'abawanduka gulawo tomonyabonyanga ekyo kukonkona ettumbi munange tonyiga okwagala okungi bwe kutyo baba nzikulira ondabeko bwe ngudde kulenya kale Katonda byaleeta bannange togaana mbadde ndi ewange nebase kwe kuloota abanyazi nga bakwebagase kitalo nga mama oli kukandoya bakulise wenna bakusse mu mmotoka bwe bati konze kankube enduulu eyakabyokudaasa naye ate neewunyisa ekimpamudde ki nembaka mmotoka nenvuga nakati wondabira sina kyentegeera ndabye nnyo kale nno nekebejja nnyo bansinze togaana nenfuna n'ekiwundu kiikino omubbi abadde agusika kyankubyemu gyenyi kamunguluza ndi bubi n'okuba ntawana funa newonjalira nebage omusayi gugwamu munnange ndaasa ate ne Dokita Mugerwa simanyi oba gyali simu ye 542 munnange kubayo sikulwa nkuleka ndi ku nsi ndabye ennaku Dokita Mugerwa nze ntawanuka mukwano ku Fred afunye obuzibu jangu omuyambi ali bubi nnyo ali mubeera mbi olina obulwadde bwokolako abo baleke sooka obaleke ono yasinga okubeera obi ali mubeera mbi sooka obaveeko sebo jangu tuyambi kale ssebo bwalina omulwadde gwakolako mulwadde ki ogwakolako mazima asinga Fred omwana w'abantu osobola okujjanjaba omulwadde bulijjo baga nti omulwadde yalumya ejjiko kati ate dokita yalumya ejjiko bandeke ngende nebakonongolako enkya Some water, please. kebera omulwadde naawe naye kukuba bulungi kati bandeke ngende nebaki oba kukuba bulungi tewali gye sirina sukaali mulina amajaani n'omunnyo byonna mbirina nze sibulwa kintu waka ubidalina n'ekiwundu ondabye tuwabadde ki
kutenda. Ekiwundu kye kiriko kyemugamba yasibe byabwerere talina wadde kiwundu oyo mulwadde kyo Kajjajjako oyo dokita oli bubi bannange mukulu ssebo otegeera bulungi nange sitegeera oba ntegeera bulungi kati ekiwundu kiraze tewali kiwundu kati okibuuza nze tewali kiwundu genda kasitondese mu nnyumba wabula bannange zinsanze nnyo ndabye omwana w'abendi ajja kugweddalu tusokukoka nfuuka ebbala zabadde yeerigisa ng'ennyana n'amaziga gonkabisa eppipa awo olowooza gy'obontanga onsize obukodyo bw'osombola enkumu muli omutima gukulimba kisebo fuledi wefuula nnyo mbega buli kantu n'okagwirako kamu wano juzi wankwasa nnyo ennaku newaŋŋamba nti ogenzeeko ntebe abadifensi bakwatiriza osuti buli kamooli weerippye nga nkima awo ze nandikutaddeko mbega nepona abawala abakukabira enjolo leero mwoyo fuledi mwana wa nnyabo sirikuswaza nabeko bandabira nnyo bw'oba otuuse sula mirembe mukwano weeraba n'abawanuka gulawo tosibawo olugi yenze bannange nga ndabye ebisumbuze byeka mbadde mbyerabidde obanga gwe tobirabe maama totawaana ze kanzi kyembinoonye weebake nja kukuyita oggalewo munnange ŋŋende ng'eno bw'okuba ne mutima ku kikyendi mu nsi musasira abazadde banjola nti omwana w'omukazi gye musindikawa leka kweyitira nsobi ate z'olyejjusa mu dda ze bwenga ku ttaapu oba olabye abantu b'ensanyusa obadde wakale gwe obuntunuulira kimuli kyendowooza munda obanga tonjagala nga ndabye ani abonyaabonya munno n'otonnumirwako songa ebirungi byontonera ntera nnyo bisiima byogula n'ensimbi ate enkumu naye kino ekyangu ennyo n'olemu kiteeba ndabye nnyo kaleere kantere ŋŋende saagala kunyiza sikulwa munnango neetamwa n'okuba njogedde nnyo munnange ensonyiwa saba nnyabo nkusiibule n'abawanuka weeraba enya nkale baaba tugendera ddala nno nkale owa ŋŋamba nettaala esikidde owa ŋŋamba tingammwe mwangu okuzikiza ettaala lyenda si we byali omuntu ng'omala kukulirayo nabalyoka bajjako ettaala wenkusanga abazibu abantu nkale tugende nnyabo izo singwa owa ezinembwa za muliraanwa teziruma ziyinza okuntambulekagulira teziruma ŋŋende bugenzi nkale nnyabo katugende maama nkale nnyabo nene ettaala yajeerabiddeyeebwe ŋŋamba wa nnyabo ettaala eno eyebweru mugijjeeko n'akakondo kali akawagulu okasibe akakondo tokeerabira ennyabo kati tugendedde ddala ono ayinza okwerabira akatimba oweŋŋamba nnyabo munnanga akatimba ke mbadde nkujjukiza kokka ŋŋende ak'ensiri okataddeko
mbadde ng'akoze omusujja munange emisujja gyenaku zino lwakipaayo kimpeereza onyolwa kinazenga gwagenza jjudde ennaku omuntu kale yandiwulidde essanyu lw'okunsanga nga ndi mulamu ntene kyemmanyi waliwo ensonga gy'olesa ebbali wandikiŋŋambye ne ngisalira eggezi manya nti nange lwesikulabye ennumwa bakusiba mutima nembeera nga ntaka oba okyayo okuwulirangako otutya kisinga lw'otolagano gy'onkubisa empisa kati wuuyo ogumbye mu lujja otunya naza bwaki ogwo okunkomoza empewo tekotimamba nekwamukako sifa tebugenda kunyanga ntulanga engabi kati kiri gy'oli okwanja ekisibye empina oba otuuse oba ndabira nnyo ssebo wabula munnange onsigalirawo kasita gwe wabiroosa akasajja kanne ndi solaba sula mirembe kaloolo omuntu ansanga kyandowoleza ki atema n'obulali n'avuma naye nga bw'olowooza ennyo ekinsekereza ki ate nga abanfaananako bendabye enkuyanja abagwa mu ttuluba bwe lityo gwe balya naggwamu mpawo kyayatudde abo abaguzi ba soda ne biya sitenda bamwana w'abandi mu enkoko naye ng'ekimwebutuza atakigambe muntu omulala avuma muvume n'amunyulanyola zonna zonna ezeera nsonyi anoonya wamutandikira munnange biganyi naye nzeeru n'emigugu sijja kugyetikka ero nsazeewo nsuula ensonyi gubula aseesaamu osanga guzikidde n'abawanuka vaayo tondekera kyama oba onvuma buvumi gw'olaba naye mu mazima ekituufu gikinoonya mu kikuwe obwedda tolaba olulimi okwesiba onsonyiwa okulimbalimba ntyo nzikiriza nsulewo oli omwagalwa naye omukwano gunsuseeko so nakulabye nga weemoola naye nesimanya kigendererwa obwedde kimbonyabonyako nza talaze nga bulijjo nti banja kukyeyo omukwano mugwago nfudde ekyeterenzi n'ekitiibwa kinzigweddemu fuledi ebyekitiibwa byerabire laavudde kulinda bweteesa naye mu mazima bw'oba watendekwa toninda kudaagananga ntyo ate ng'ekirala omanyi nnina ensonyi nebyenjagala nkona bukonyi nze nandiwuwo teweetyanga ekibi butamanya kiri mwoyo ku maaso nkiraga naye okukyatula munnange nga kizibu nnyo nze awo kyenva nkusaba ofune butendeke osome ebbaluwa ey'omubbasa zisoma emirundi mingi naye bweyekikwesibyawa bweruki onjiyizanga emikwano bwe gityo noosa ku sowaani ebumba maama n'otulo tonnina tusufu nnyo ate nebyonyumya tebigwayo wadde tuyingira mu mutima nsoluse bannange nalabika ntyanze maama ani atalina mulavinga oyo anaseka nti kife nnyo dokita bwansanga enkya mwetondere n'alaba okusalasala nze maama fuledi tokitya mukwano kuma ebizibu ebisangwa mwenensi wadde tuyingira mu mutima nsoluse